Honorable Judith Nabakooba ayongedde okukiwanika ajjeyo empapula mu kibiina ekya NRM okukiikirira abantu b'Emityana ku bwa Woman Member of Parliament. Kaakati noono alayidde n'ategeeza nti ku mulundi guno ebintu biralamu kubanga waakukiikirira abantu be bannamityana nga bw'omuwulira. Leero ntaddeyo okusaba kwange okwesimbawo ku kifo ky'omubaka omukyala wa Mityana disitulikiti era nga ndi musanyufu okubeera nga nkikoze kubanga mbadde nkirindiridde era njagala okutegeeza bannamityana nti tugenda kutandika nate okulaba nti tuddamu okulaba nti saaviisi ennuŋŋamu etuuka ku muntu wa bulijjo. Nzize nga nkibagamba era njagala okukiddamu okikkaatiriza olwaleero nti eno ye siteepu esooka okulaga nti nkomeddewo ddala okuvuganya mu kalulu k'omubaka omukyala wa Mityana disitulikiti. Nja kubaweereza tulabe nga tutumbula embeera zammwe mu bulamu obwa bulijjo naddala mu byenfuna okulaba nti puroguramu za gavumenti zinnyikira. Tukimanyi nti ensangi zino tuli ku PDM mbadde ntambula nga njirondoola naye twetaaga okwongera okuginnyikiza nammwe kennyini okugibaagazisa okumanya nti abantu abagwa mu eyo kategore gavumenti beegezaako okulaba nti ewa akakadde k'ensimbi nabo babeereko engeri gye basembula okubeerako ku ddaali ebatuukako nti ekyo butereevu bukituukako. Ekyo kyetaaga omubaka ow'ensa abalumirirwa era asobola okumanya nti kino abantu bange bakyetaaga kanfeeyo okulaba nti mbalaga ewali eddobo basobola okuba nga bo bennyini beevubira okusobola okuba nti nabo bava bwe bali okusembula okudda ewalala. Ekirala tugenda kukwatagana nammwe okulaba nti